amaanyi gaayo ebiseera ebisinga gali mu kukwata mupiira guno kugutwalira bali mulabe ate era nga bakozesa ebituli ebyo bano bye bakuleetinga bye bateekawo so buli we bateekawo embeera eyo baba ino kolaki baba ino okufuna obuzibu ate ekyokubiri nti bw'otunuulira nti abasambi baabu wekula bano obalaba nti obuseera ebisinga obirozo byabwe biri mu genda pushinga forward naye ate nga kyadondo ye yasoose n'erowooza neba nga egukwata n'egusuula nnyo mu makkati kati bano baamuulu ne baba nga bakozesa omukisa ogwo okubanga bakolaki nga bafuna kye bafunye nga twali twogerako nti bwekula eno amaanyi gaayo okusinga olabye nti basuse kufuna corner kicks set pieces ezo zibakolera nnyo era olaba free kick goal esooka mwekoze eki mwejjidde nti bw'obalaga jjalira mu mbeera eyo ebiseera ebisinga tokolaki tobawona Oyogera ku mutindo gw'omulenzi ono Nyanzi goolo bbiri mu dakiika zibadde 20 nga bamaliriza Nyanzi musambi mulungi omulabe nti abeera mu kifo ekituufu mukadde akatuufu ate era ne banne bakulaga nti bamanyi waba ino kolaki waba ino okubeera kati Marvin Wamboka ne munne mu center back bo balwawo okuteekako okutuuka kuki kwoyo ku Nyanzi ate nga akyabakosa akyabakosa nnyo mu mbeera eyo olowooza ki ekiremeseza kyadondo eno okuteeka omupiira mu katimba nga gwe yali agutaddeko mu katimba kyadondo efunye kompoja omupiira ugenze nga gukula egenze efuna kompoja egenze yetereza olaba kati gukakkanye newankubadde nti bwekula kati yo esamba busambi kulaba ng'ekola ki enyigirizo oli ne kyadondo kati ekoze eki etandise efunye kompoja ate etandise okuba ng'ekola ki nga byeyina okukola substitution gye bakoze eno mu backline wali eyina kyekyusizaamukko mu kyadondo betereza mu nyimirira y'ekisenge ya miro eyina kyekyusizaamukko kati wala ttiimu esamba ogenda okola Isaac naye akola ki ali comfortable ku mupiira naye ate tolowooza nti yabadde ensobi ya koce kuba omusambi yabadde nga atandika mu ttiimu eyo empiira egisinga egimu sijja kiteekanyo ku kochi kisinzira ku game strategy mu training yasembyeyo ye condition y'abasambi be ye muwe ekyo ekyokukola ki ekyokukola so ayinza okuteekayo naye agenda okulaba nga ono mutuufu gwataddeyo ekintu takipiikinze bulungi nga alina kukola ekyo kyakoze kati balina kukola ki abakyadondo abo okudda mu game eno kyadondo kati teyina kyeyina kuluzinga kyadondo erina kubeera offensive naye nga egugule erumbe eteekewo embeera wabuli weneeteekawo embeera wajja kubeerawo ensobi ezikolebwa wa ababuwekula naye ate era bakikole nga bakimanyi nti ensamba ya coach Felix yo ajja kugusamba awo ngeri gy'alina sayizi era ajja kuguteekawo tebanafuna second balls ezo niwe banaga balungi muzo yes bwe banafuna second balls ezo then tabu ate izo bayinza okubanga bagoba bbiri nebabongere eyokusatu anyway koche wakiriza mbuwekulayo nti ajja kukuba omusajja batandise bulungi gugu biri bwerere half time gundi kyadondo eremeddwa okukola kyesinga okukola kyadondo amaanyi gaayo gali nnyo mu kusamba naye okusookera ddala bagadde okutandika okusambira ewaabwe mu mpira gwakatandika jukira omupiira gutandika ne tension n'abazungu baabikyusaamu kati kick off baguwa goalkeeper nagusimulawa maaso kubanga abantu babeera balina sooka okustudinga game n'okumanyira embeera kati kyadondo etandise eyagala ebuilding from defense mudakiika bbiri zokka bweziti bwekule baddayina amakoona abiri nga ate tumanyi empiira bwegiti gibeera easily decided ne set pieces zino so ate kyadondo eremeddwa okusamba kuba ebadde eyagala esambe ne nekigaana olabye nga kizza ne kasaija lucky middle field tebaconnectinga bulungi omupiira teguva bulungi mu back tebasobola gukima kuyambako babaka eno kuvaayo ng'ate bakyesibyeko so
Eva tebi atenga tena samba chiri chetumanyi buwekula. No, second ball zezo. Buwekula ne Felix baliba deja so tactical. Kubanga, tactics nyangu. Defending and attacking. Muzibida mucha mulumba mucha. Katinebo wakuba touch mutuwaru. Ngolimu half ya mwe. Half eno ya mweje muzibida mu. Bajita defensive half. Eriye yomulabe. Erije muino tewa mjeba ito offensive chi. Boba attacking half. Katinebo wakuba touch mutuwaru ene ya mwe. Toja kutewa. Kati muino going tactical. Nimuga nemu tuwa tuwa galo samba. Tusamba tutia. Tuve mangumu defense. Tugende maso. Tufune numbers. Tusobolo kola chi. Okutewa. Kati chado ndo kolechi mu dressing room. Ngejia mu second half weno. Okude nguru. Chado ndo. Nechila labuwe kula na ye kolecho kumalidia. Ye wanguro mudali guno goko. Uwechipecho kusatu. Chado ndo chayo changu. Ilekila kusambira mu defense. Bagende mangu maso kubanga walowe bagende nze momentum kalimo ina chayogede konja atewe bane gule nyo nibale kemi watu wabwe kulataa kongere ya kusatu mbugu wa bili zilo baba wa eh? Te baba wa aha kati bangere ku speed jiba vila mu defense bagye mangu mu half ya opponent au vibaga lokola byonna baso bulofuna ye chindu baada batebye yone goal nga bagenze wa Emmaso. Akasajja ko kana akaite no mwingi ya 7. Kaiza. Kala bakakola ebintu ne connection yako ne banne bwaka bali mu maso wali te baconnectinga bulungi. Asamba bulungi midfield ye boni yabonya abacha dondo. Te baconnectinga. Baganyo defending. Bakwanga midfield ye linking. Defense ku forwards. Ba midfielders bavunanyizibwa defending mu mpira. Ba midfielders bavunanyizibwa kuteba omuchi omupira ne leakage teriwo. Tebasobola ku linkinga bulungi. Chovola ba ne Isaac akafuna omupira na ye support ye jaleti. Egenda okujja nga abebu wekula wa mazo kula chi. Okwetereza. Gwabu wekula, ina justi kukua tira mpira guwayo. Ate ila ichaso ulofuna yone golo chi. Indala masa wena. Gesamba beba deko la chi. Esamba. Then, chado ndeyo nte ina kukiriza wekula kufuna set pieces. Kubange ila baje kuongero jikosa. Yeah. Tuyanza nyokoche. Kati embera jola bakuchisawa banabudu bali kukubo. Bole kire chisawa nambole. Timu ya Buddu. Timu ya Buddu yerekera Nambole okutuka ku kisawe Nambola wali mukubo bolekera Nambole Buddu eyo nyizo gama ati amasaza gali 18 na ye Buddu liyesaza elisinga okujanja waza ne bali bajanja waza na ye Buddu tuiza jigira agenya ku kirabu ya sene Bungereza baagala nnyo bajanja waza nnyo so kakati anyway obuwagizi bulina kyebwongere nnyo ku basambi bano nnyo nnyo kakiringanga guona abeerawo tugeze ngowereza nofuluma wali omusajja nagamba ne mwana byowereza temuli kikumalamu amaanyi ne bwofuluma ne wabawo omuntu nagamba musajja wange siku nkutega sikuvaako owereza bulungi nawo damu kuki kumanyi sobwe bo buwagizi kwegamba nti buli wofuna omuntu nga akuwagira kikwongera amanyi nawo okola ki okupushinga naye nekirala ndowooza obuwagizi obwe twetaaga okupushinga omupiira gwaffe kubanga abasajja abazungu amasaza gano kyegakyusiza mupiira gwa Uganda yempagira yaago tino tunoonyanga Bright Stars timu yange esamba ne tugeze URA nononya abawagizi bakola ki baluwagene na kivubo ngekisawe kikalu Oshegero gene Nambole ekisawo kikalu nga tusamba lije yaffe nyama saza gaine ekintu kino kyegale esemu ndoza ng'omupiira gwe Uganda fenna kye tulina oku embracinga kubanga obwo obuwagizi bujja n'ebintu bingi bujja ne business bujja ne cent bujja ne fame n'ebintu ebirala bingi nnyo ya wejuli oli ku kisawo Buddu yasuze entebe mupiira ndaba bali ku express leve ino kubanga erinyamuko Abdu Kalimu oli ku kisawo ononya goal. Enduli yaba wagize yetegeeza kijoli ng'omusambi. Basically omuntu yenna teri muntu atayagala kusimibwa. So buli woowuliranga omanya amasaza gano ekyenjawulo ekigalimu nti abasambi abasinga baba bayina enkwatagana eyo
eyo musambi naba wagizi ebitali oba ekitwaula ku club za fe eza super league tusambira mu Vipers naye nga abewuwa bakomanya oyingira mu ogira mu basi no training abo malo training basi neba tusula weba sudde buli omuna agenda jalaze neba na basambi ba masaza ogendo kwekanga abawagizi benyini abamu mumanyiganye mu buntu ba ku kyalo you know walwo abakwesayiningira nti nze nsayininze we Juliono so enduulu eyo kikulu nnyo nnyo kyovola bagamba ebiseera ebisinga nti ttiimu ya waka ekigifuula eya waka kuba nti afuna omuzanyi wa 12 oyo amuteekamu amuzza buli wakola ki wayagala kubanga oluusi otuuka n'okoma ne buli wafuna omuntu akupushinga extra mile eyo wekanga nti okoze bulungi so twetaaga nga Coach Frank Bagamedi twetaagira ddala abawagizi babeere nga babeera mu ki mupiira buli bajje banaakoma okujja ze endorsements ezijja okubanga zikola ki nga zijja ttiimu bano omusambi ofuna vibe nga ali ku kisaawe anyway twogere ku nsako z'abasambi bano nkimanyi nti Buddu ali mu final ne Kyaddondo ali mu Kyaggwe ali mu final kiriwo ekikola kuba wanga temunnayingira mupiira babere boosted up oba kubasuubiza nti bwe tukola kino kiriwo ekikola nze ndowooza twetaaga just tereza mitwe gy'abasambi waffe njogera ku nsako z'abasambi bano kakati for instance nga bano nti bazze balwanira mudaali gwa kusatu si bwe kiri ensako eri abasuubiza tubawerengawo direct bafuna akaabwe bajje mu kisaawe ng'oredde bafunye oba basoke kusamba balyoke bafune.